Mbabazi nkugambye ogende ewammwe. Nsaba kunsonyiwa. Nkusonyiye emirundi mingi naye towulira. Towulira kino kinsusseeko. Bawange n'omuyita sweetheart. Nda anti olaba nabadde nva eri kwogera ku ssimu. Nga nva kwogera ne sweetheart. Kati nemugambye bye sweetheart kati simanyi nange bwe kyanzeemu ne nkiyita tata Angel. Mbabazi olina sweetheart. Aliriddawo. Toŋŋamba nti nno oli ku Kenny. Mbabazi tobanga oli ku Kenny. Nedda nze siri ku Kenny. Gwe kati wewe oyogera ne sweetheart wo buli omu alina muyita sweetheart. Anti kyansimattuse. Tekiddangamu. Tekijja kudda. Tekyetantala ekirima ne kiddamu ne kikusimattuka. Kuba nja kukuba nkugobodde wammwe ng'oli oli mulema. Tekijja kudda. Okitegedde? Onsuubiza togenda kuddamu? Sijja kuddamu wallahi. Kati nkusonyiye. Emigugu gigizeeyo mu kisenge. Nziza anti. Toddamu Mbabazi. Sijja kuddamu. Gizeeyo. Kwenya bulowooza olaga. Eno ewali olijja olufuluma. Nassali kiki? Wagambye tumugoba fuluma mpita. Tomala gira wati genda. Mbu sweetheart sweetheart fuluma. Nassali. Tambula tema bino bibe. Omwana musonyi. Tambula kimala ky'okozeeko. Nassali. Kiki? Kati muno ogoba waaki? Tetuteeseza mbu tumugobe. Uno omwana neetondedde ne musonyiwa. Ng'akwetondera biki musonyiwa kiweeyo ensobi gy'akoze? Annyonnyodde. Akunyonnyola akunyonnyodde biki? N'akunyonnyola n'engeri gye yamulipiramu. Kiki omwetaaza ennyo? Omwana musonyiwe. Kiki omwetaaza ennyo gwe ky'ogamba mbu nno wagenda togenda kulya? Nja kulya. Agenda na buliri bwo? Muna mulimu ekikunta kyo. Bannaye kiki? Agende. Wuuyo oba omugoba mugobe. Agende. Nze buli kimu ngenda kukikola kiki ekisobola kukola? Buli kimu osobola kukikola. Nja kugolola. Kudduka buli kimu ekyetaagisa ewaka. Genda kikola tambula ogende. Genda to antuwaza genda. Genda. Genda yimuka tambula genda genda genda. Bakusonyiye emirundi egimala genda genda. Naye Nassali. Kati owulira owedde omutima. Agende. Afuuse ekizibu wano ewaka afuuse akakokobe. Kati agenze owedde omutima. Mpewedde. Gyonna ogenda gikola. Nja gikola. Kiki esisobola? Era agenze ogenda ng'aliwo ebyetaagisa. Ate biki? Alina obadde agenda mu katale wali kuleeta bintu bye tutalina wano. Leta ssente ngenda mu katale. Mu kikuubo sina mu katale alina kugenda mu kikuubo. Katumanyira bumanyizi wano eno. Nassali zino engoye zaakwoza. Zino engoye zaakwoza. Okitegedde? Bw'omaliriza ozooza ogende mu kikuubo ogule ebintu ebitaliiwo mu nnyumba muno. Making sure nti okikebera ennyumba eno olabe ekitaliiwo. Kuba Mbabazi buli kimu akimanyi ekitaliiwo mu nnyumba muno. Akonfaminga nti kino tekiriiwo kino ye n'awandiika biki n'agenda mu kikuubo n'agula buli kimu ky'obadde ng'okozesa mu nnyumba muno. Okitegeera? Egundi eri pipa eri yeetaagamu amazzi, amazzi gagenze. Gaakukima. Pipa yakukima amazzi. Ebintu emmere byonna byonna byakufumba ne yunifoomu z'omwana tozeerabira ozigattako zonna zaakwoza. Ennyumba yakusiimuula. Ebyo byonna ngenda bikola nze omuntu omu. Mbabazi ng'abadde mukozi. Oli omwana abadde akeera kukola mirimu gy'okeera ku makya nga tolina na kye weekwasa. Kati omugobye abadde adda kukwoza ngoye amale agende mu kikuubo. Kati yangu. Tewali budde. Kema sooka obeerawo kanzije. Ate engoye ozitadde. Kanzije. Tolwayo nno emirimu gikulinze. Nzija kati. Mbabazi. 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 Kiki ogenda wa? Tongobye. Naye va mu bintu by'okusaaga. Ani akugobye? Nje gwangobye nze ngenda wa. Naye Mbabazi leka kati olwo lwali lwe mbaddemu. Nze nsobola okugoba leka naawe. Mbeera nsaaga lumu. Sigenda waka. Wakewo. Ewaka ewaffe bwayise. Togenda bwayise tuddeyo. Olwo lubeera lwali lwange embeera nsaagamu. Nze omuntu akwagaliza nga nkukwata nkujja ku mulimu. Tubeera tusaagamu nze nsobola okugoba. Nze Nassali nkugobe. Nange mbadde ngenda bwayise. Nze ogw'omutima siguyina naawe kati mbw akakantu akatono bwe katyo ng'obadde ogenda bwayise. Nange nze obadde ongobye. Sisobola kugoba. Nassali. Mbabazi. Genda oyoze engoye omala ogende ne mu kikuubo kamale okuwummulamu. Ebintu byonna biteekayo mu kisenge. Ono akujje. Nzija eri nga ngenda. N'agamba ki? N'agamba mbu abadde asaaga. Mbu abadde asaaga? Ne mumala ne mukola muti? Mbu abadde asaaga abadde tangoba. Ne mukanya ne mukomawo. Naye nange Nassali. Wabula ate nakutegedde bambi. Nakitegedde nga tolina ky'osobola. Byakola. Oliwa. Tatenjo. Amazzi gaagano. Njaganya kuganya. Wabadde tontumye mazzi ate wadde oyagala mazzi. Ansaganya mazzi kuganya. Nsanzeyo ko ne kulyenvu. Eh okay. Nga kandi puleetere. Nga tegannaba kuggwamu abaana balya amenvu. Bagala era mbadde musigaddemu naye nenzukira munange badde tonnaba kulya ku lyenvu. Gano amagundi agafa agannansi ge gasinga owooma. Gabadde mawoomu. Kati nno oba kankuliiseko buliisa ndowooza. Nabankema. Wanje. Mbadde nkubuuza. Biri ebintu ebiwali mu nsi ani agenda okubyoza? Nawe osobola okubyoza kuba Mbabazi aleka ali busy. Ate gundi juice. Abadde kyate. Kati naye si mukamule. Mukamule. Gwe genda okamule. Ezo ensonga ntono njatanja wamalya ino. Nkema ne gundi. Enva nazo si nsiike. Kati obadde oyagala nze siike? Kati kale gw'osiika enva, kamule juice, Mbabazi ayoze ebintu. Ate nawe si kibi kati kangirize. Kati n'ekirala oba akuliddeyo Enjo ng'abadde akomyewo kati ate ng'akomyewo ng'akuyita. Nga mpita? Ng'ayita maama omanyi omwana wo olumu amanyi otugaana. Ngenda kumulaba naye omwana. Kema olaba? Tukole bwe tuti. Emirimu egyo gijja kukola ki? Gijja kwanguwa. Teeka wano. Nassali. Aka Nassali eryenva alidde lirye. Oliredde enzo oliredde. Libadde lisigaddewo limu. Gwe Nassali. Kati eryenva olidde lyaki? Anange Nassali. Sibyo otya no anko? Bulungi sibyo otya? Sibyo bulungi. Nsabako ku musaala. Ku musaala tolina tebakusasula musaala tebagukuwa? Nedda. Tewali ssente ze bampa. Obanja ssente mmeka? Mbanjayo emyezi nga 6. Eki? Nze okuva lwe najja mama Enjo yansasulako omulundi gumu. Ate yampaako kitundu. Sure. Kati mbadde nina bye neetaaga okugula. N'osindikako ewaka. Takuwanga yadde n'ekikumi? Bulijjo agamba atya bw'aba nga akuwa kyakwekwasa kintu lwaki takuwa ssente? Anti nze luli ogwasooka yampaako ekitundu nama n'aŋŋamba nti alinamuko obuzibu. Yakuwaako ki? Ekitundu omanyi ampa emitwalo 15 kati yampaako emitwalo 7. Kati kuva olwo namusabako ng'emirundi 2 ng'aŋŋamba talina ssente nemala nensirika. Kati aba aŋŋamba naye nkulowooza aŋŋamba nti andowoozaako. Kyembuuza kyenjagala okumanya. Yakuwa omwezi gumu n'ekitundu oba omwezi gumu gwokka? Omwezi nedda teyampa mwezi mulamba. Nze okuva lwe natandika okukola wano. N'omwezi omulamba yakuwa kitundu? Yansasulako omulundi gumu ate nagwo yampa emitwalo 7. Mama Angel. Wangi? Kamuyite mubuuze. Mama Angel. Ono ayagala ssente ze. Ssente ze zaaki? Nze omusaala. Omusaala. Agenda ngenda kulaba ngenda nzijja genda. Ngenda kulaba. Nedda. Mama Angel nedda. Yogera ssente ate agenda wanga tonamaliriza nsonga. Mbabazi ame byaffe tubimanyi. Bino tatenjo bulekera sawa bitegeera ngenda kulaba. Tobimanyi ebyaffe? Mbabazi. Ofuna ssente tofuna ssente. Ama Mbabazi ngenda kula. Mbabazi ofuna ssente tofuna ssente. Tifuna ssente. Tofuna ssente. Mbabazi. Mama Enjo. Aha. Nnyonnyola tuwulire. Mbabazi ebyaffe abimanyi. Buli okuba oyagadde kubiremerako bulemezi. Mbabazi. Manje anko. Mama olina ssente bakusasula oba bakusasula ssente? Waliwo ssente Mbabazi zaatafuna wano buli kimu ekigenda mu maaso abeera. Bakusasula ssente? Mbabazi tokimanyi. Mbabazi tokimanyi. Mbabazi bakusasula ssente gamba ye oba nedda. Iye. Nedda. Njagala oyogere bakuwa ssente ye oba nedda. Nedda. Mbabazi. Kakati Mama Enjo. Ssente zenkuwa bulijjo oziwoono ziriwa. Oyina ettima ate ntegedde lwa leero. Ttima ki? Ttima ki? Obadde obanja emyezi emeka? Gumu. Mbabazi gwe alimba, Mama Enjo yalimba. Bulijjo obanja ssente mmeka? Yagambye abantu. Nedda anko nze sirimba. Abanja obanja ssente mmeka? Simanyi abanja omwezi. No obanje obanja omwezi ogwa. Mbadde njagala Mbabazi omuleka ayogere. Obanja ssente mmeka? Mama Enjo nze okuva lwe najja yansasulako 7,000. Mama Enjo kakati tubalebalemu ssente giri emyezi 6. Omwana gy'abanja. Mbabazi. Mama Enjo kwata ssente za Mbabazi ozimuwe. Kwata ssente za Mbabazi ozimuwe. Sina yadde n'ekikumi. Waziteekawa? Sina yadde ekikumi. Anti ziriwa? Waziteekawa? Zirina bye zaakola ate kati. Wazinsaba ng'ogenda zikola ki? Zikola mu. Ziyinza okubeerawo ng'era tezirina bye zikola. Mbabazi genda kale. Genda sente ngenda zikuwa. Ngenda zikuwa. Naye wejjangamu ettima naawe ate oli mulimba kakana kalimba akukola. Mulimba? Mulimba oyo mwana alimba. Nze ngana okumuwa ssente. Nze manya manja omwezi gumu. Eryo ttima butima. Sente sente z'omwana ziri. Leero abatali lwakuba nabadde mmugoba. Ate yagadde kunkolako revenge. Sente z'omwana ziriwa. Mama Enjo ziriwa? Ez'omwezi ogumu. Sente z'emyezi 6 ziriwa. Wazikozesa ki? Emyezi 6 nga mingi nnyo naawe. Yogera amazima sente gye ziri. Kati neefuuke naye ensonga wano mu nnyumba. Kale. Olw'okuba ssente obutwalo weebuti weebuti. Kale kakati ziri emyezi 6, emitwalo 15 15. Emitwalo 30, emitwalo 30, emitwalo 30. Emitwalo 90. Mukama Katonda wange ezo ssente nga nnyingi. Zigattemu. Gwe balamu oluvannyuma lwa myezi 2 emitwalo 30. Oluvannyuma lwa myezi 2 emitwalo 30. Oluvannyuma lwa myezi 2 emitwalo 30 gy'emitwalo 30 30 30 gy'emitwalo 90. Katonda wange ezo ssente nga nnyingi tate. Anti wazikozesanga. Zigenda zeetuuma. Ne obeera oli ebbanja lya mitwalo 5 ogenda olaba emyaka 5 ng'omuntu akuwanja bukadde 5. Zaalagawo. Wabula ekyamazima sirina yadde ekikumi. Anti ziwazikozesaamu ki? Amabanja gemba nago ku kyalo. Naye ate n'amabanja ogansaba era nengakuwa. Ate njo tompa ssente. Nedda saagala olimbe. Kakati awo waliwo obuzibu. Bw'otandika ate okulimba ojja kunnyiiza. Kakati tugenda kukola bwe tuti. Emitwalo gibadde 90 si bwe kiri? Gyo ono omwana gy'akubanja. Ngenda kukwata emitwalo 7 kuze obadde onsaba ogenda okukola ki? Okutwala maama wo mu ddwaliro. Nze ngenda osooka omusasula. Then kati oyeza ogenda okukozesa okutwala maama wo mu ddwaliro. Nedda. Ono omwana yeetaaga ssente ze. Ngenda musasula gwe mundekere. Ogenda zimusasula ddi? Mundekere. Ogenda zimusasula ddi? Bulaba nnyombeseza nti oba tompa ssente. Nze nayogera naye nze ebyange abimanyi. Mbabazi jangu. Mbabazi. Wanje? Jangu. Kana tobita waaki? Nedda kakati njagala tusa nedda Mama Enjo wakola ensobi nnene. Temubonyabonya abakozi kutuuka ku extent eyo. Omukozi bw'aba akoledde emirimu gye muwe ssente ze. Ngenda muwa. Kubanga emirimu gy'agikola n'agimaliriza bulungi. Lwaki oba tomusasula ssente ze? Naye nanga nnyiiza. Si kirungi kulya ssente z'abakozi. Nanga nnyiiza. Kakati oyagala wakusasulako ssente mmeka? Ono agambye mbu nno osobola omugumiikiriza. Akimanyi ujjo tetwogera ne Osobola omugumiikiriza? Naye nagumiikiriza nnyo. Waliwo ssente eziriwo. Ziriwo. Nze ngenda Kakati Mama Enjo weetondere Mbabazi okulya ssente ze. Mbabazi nsonyiwa. Obuntu butono nnyo. Mwetondere okulya sente ze era omusuubize ddi lw'ogenda ozimuwa. Bannange neetonza ayagala nfukamire. Anti we musuubize ddi lw'ogenda ozimuwa. Nga zizizza amagoba. Anti ddi? Ono agambye asobola okugumiikiriza. Ono agambye asobola ono ono agambye tayagala mugumiikiriza, ayagala tajja sobola kugumiikiriza. Muwe omwetondedde fine. Mbagambye sente ziba zizizza. Omwetondedde fine. Amagoba gaddi. Ngenda ziba amuleke kunteeka ku pressure ng'eyabba ssente. Oba obuntu butono nnyo. Gwe gwa nkusonyiye emirundi emeka? Nkusonyiye emirundi emeka mu nju kuno? Gwakwatirira omusajja wange, tova kumukwatirira n'omuyita sweetheart. Mukazi kyayinza okusonyiwa. Lwaki mukazi kyayinza ate njo bive. Lwaki omutiisatiisa? Omwana asula njala. Tolya tonywa. Ng'osula opangisaawo. Njawo kola nsobi otiisatiisa. Amasuuka osula mu ga bbulaaka si meeru. Omanye ssente ezagagula gye zaava. Mbabazi nkwata mpola nagambye oli wankwe gwe Mbabazi olina ettima. Maama enjo omwana Mbabazi olina ettima. Watima. Alaba enviiri zasiba ezo sente zasibisa enviiri azijjawo. Bannange omukozi bw'aba akoledde emirimu tomuwaayo kasiimo n'omugamba bannaye ku lw'emirimu gy'onkoledde yadde nkuwa omusaala kana akasente kanviiri. Lwaki takabala? Lwaki andaba ng'omubi? Tolina kateeka ku musaala. Abamulaba bweru ng'anyirira asibye ku nviiri. Tolina kateeka ku musaala. Omukozi yenna muweeyo akasiimo, muwe omusaala gwe, omugambe nkugulirire akagoye ka Christmas, nkugulidde akagatto ka Christmas, genda okole ku njala. Musiimeko, musiime ku bakozi bammwe. Nja musiima naye nga mumusiimeko kyono okukuyita sweetheart. Kati bw'aba yakola nsobi naye nagwo gufuuke musango. Musango, mba ntandikirawo musiima Mbabazi nga woolaba. Mbasanga mwenyiga massage. Massage ntandikirewo kumusiima. Mbabazi. Wanje. Nali nkunyise ku massage. Massage. Enakumunyikako. Eki? Mbabazi kwata sente, kwata sente ove wano. Nze mumpita omusiima. Kwata sente wano, kwata sente, kwata sente. Kwata zino ziba zabadde akubanja kwata. Ate gwe muwa zaaki zino sente? N'omuwa takubanja sente. Zaaki? Amanje naye mugambye nja mmusasula. Sinnatuusa mmuwa ssente. Mbabazi nja kutema omugere. Nja kutema omugere kwata sente zo zimpe wano. Omwana lwaki tomuleka kwata sente ozimpe wano. Gwe. Akubanja omusaala. Amanje omusaala mugambye nja mmusasula. Mugambye nja mmusasula. Shia. Mbabazi genda. Kalolo alabye ku ssente. Atandise okupapala. Mbabazi genda. Nja kulaba. Ne maama enjo nno ofuuse kizibu. Ofuuse nedda nedda. Zino sente kali zifiirwe naye azifiirwe. Sigenda kubikkiriza kubanga nedda nedda. Maama wo tujja kufuna sente zemutwala. Agiranywa habo. Agiranywa habo. Anywe habo. Kiki ate? Maama agenda kufa ki? Maama alina okugenda mu ddwaliro. Buzibu ki? Ate tanzigyeko ssente. Ezaaki? Ez'eddwaliro. Yakuwadde ssente z'eddwaliro azikuggyeeko. Kyenkana. Nga tatera kunyiga omukozi eki? Ate nze mmunyiizi. Zono Mbabazi yatutabula. Ate Mbabazi akoze eki? Mbabazi kazibu. Nkabeereddewo. Kakoze eki leero? Nkasonyiye emirundi mingi. Naye omwana ampadde ewa tate nye mbu simuwa ssente ze. Sooka oleke. Buli ssente ki z'otamuwa? Mbwe ez'omwezi gwe mwe nga guweddeko. Bulijjo tomuwa. Kati oyagala kukola kinaawe. Sooka oleke. Bulijjo Mbabazi tomuwa musaala gwe. Bulijjo sizimuwa naye mbadde nga mmunnyonnyola. Olowooza omunnyonnyola n'oba ng'omusasudde. Ate waliwo ekisinga okunnyonnyola. Omuntu w'omunnyonnyola n'omutegeeza ekiriwo n'akitegeera, okunnyonnyola kusinga byonna. Kema. Namugamba angumiikirize era we namunnyonnyola n'akitegeera n'angamba ajja kungumiikiriza. Linda kakubanja za guno omwezi akubanja myezi ebiri. Okole ki? Ntegeere. Ompeeyo omwezi kuba tammanja gumu. Kema. Mbabazi akubanja sente ezisukka mu mwezi ogumu. Nene ebizibu byange mundeke. Sente bulijjo ozikolamu ki? Nasali, nkugambye ompeeyo omwezi. Omwezi nze si kye kizibu, nsobola okufuna abasajja bange benkuula nenkwata omwezi nengukuwa. Naye gukuwa nina okusooka nentegeera. Wamma yensonga lwaki mukana kutoyagala mugoba. Ate nga lwaki simugoba waba nnyiizizza? Nga n'ebyo wano bulijjo nzimuyisaamu. Ebyo omukuba n'abeerawo naye eky'okumugoba bulijjo omanyi w'onaamugoba ng'akusaba ssente ze. Kati wano nabadde mugoba sigwa mukomeza walabye anyega ku ssente. Lwansonga namunnyonnyola. Naye ng'oza namusanze agenze. Yabadde akati yafulumya wano n'agenda. Gw'omanyi kyo yabadde agenda ku poliisi kuloopa. Nebaza n'okwebaza kye nnakoze kyamakulu. Omwana oyo yabadde asobola okutambula n'agenda ku poliisi gwe n'akuloopa mbwa mulyazaamanya ne bakusiba. Nagwo musango. Kuba musango omukozi alina eddembe ly'omuwa ssente ze. Ku poliisi. Ku poliisi ne bakusibira ddala y'omuntu. Waliyo akolera obwereere. Tewali naye atawa batabiwanvuyizaamu buwanvuyi. Mukwano no sikuwa. Akuloopera ddala n'agamba yajja kukola. Naye nabo basirikale nabo kumanyira bumanyizi. Omuntu alya, anywa, asula wagonda. Kati ng'aba ndoopera. Kati kankubuuza. Singa olwo mbadde musuza njala. Taata nja ku mulimu gy'akola talya. Ku mulimu? Nga balya bulungi ku mulimu gwabwe. Nga banywa bulungi. Obeerayo ng'alya ng'anywa. Kale waliwo gwategeera otya nti balya bulungi? Yabinyumyako. Kuba nze simanyi na mmere ki gye balya nti babalya bulungi. Yabinyumyako wano eno. Naawe waliwo twaliwo ffenna mu ddiro naawe. Nze simanyi taata enyo mmere gy'alya ku mulimu. Oba nabinyumya ne Ken. Kuba akomawo nno ndagenda yali emuluma n'omuluma n'alya n'okulya emmere. Ndabika Ken oyo ye yabinyumiza kuba nzijukira emboozi eyo giwulirako wano ewa kuba Ken ye yabinyumya. Ate Ken akola ludda wa? Aye agenda ku mulimu gwa muganda we n'akomawo n'abinyumya. Mwina mbozi kina Ken mwe buli kaseera mba tunyumya kuba mba kansolinga. Kati ekiriwo zo ssente zaakuggyako zibadde za maama nga gwazi. Taata njo nno ng'amanyiira. Saba akutte ssente mbw amuweeko emitwe ssente eza maama zibadde zigenda mu ddwaliro 75,000. Mbw agiwe ono omwana. Mbu maama agira agumiikiriza seba anywe habo. Maama owange? Maama afe. Afe? Mbabazi yabeerewo nga musanyufu. Tulaba nti ate njala tali feya. Takoze bwenkanya wadde wadde. Bw'atyo wakoze. Maama afe seba anywe habo, anywe ebikoola. Teweeraliikirira maama ze ez'eddwaliro tezijja bbula. Gwe Mbabazi. Olagawa. Gwe Mbabazi. Olagawa. Ku dduuka totawaana. Togendayo ku dduuka. Vaawo ova ku mulyango zaawo nekkate togenda ku dduuka. Tofaayo. Wendi Nassali waali n'abalala we bali okuva n'olwaleero. Toddamu kufuluma wano. Sikusanga emmanju, sikusanga ofulumye wano. Okitegedde? Tofuluma wabweru. Okitegedde Mbabazi? Kale ensonga ya byakwerinda. Ebyakwerinda omanyi kati wabweru si wangu, si walungi. Era naffe tugenda kulekeraawo okufulumafuluma nga taata ebyo kugenda kuba kukendeera. Okitegedde? Wabi tofulumira ddala ddala wabweru. Ate awo nga tomubuuzizzaako ddembe. Ate eddembe kinaawe. Omwana oyo ayinza okundoopa ku poliisi. Si ggwe aŋŋambye? Asobolera ddala okulopa. Kati ssente zaakubanja ziri mu mmeka? Nassali. Oŋŋambye taata enje amuwadde yasigadde akubanja nnyo. Tojja bisobola. Tamuwadde nange amaze n'azinzigyako. Oŋŋambye taata enjo akutte ssente ez'amaama ez'eddwaliro n'aziwa omwana. Nenzimuggyako. Badde nzimuggyeko taata enjo n'azinzigyako. Yaziina taata enjo. Kati yogerako ne taata enjo akuddizeeyo ssente omuweeyo ekitundu. Tagenda kuziha, agaanye okuziha. Azinzigyeko wano mu ngalo mugamba ssente za maama mu ddwaliro. Mbu maama anywe habo. Kati mukolere ki? Tuke tunoonye n'ez'amaama ez'eddwaliro tuke tulabe oyo omuwala. Naye nga tagenda kuddamu kufuluma wano. Ekintu kyonna kibaawo essaawa yonna. Tujja kutetenkanya nze nnina gwe nsuubira okumpa kasente. Wanaaba akampadde nja kukuwaayo okwo 20,000. Kale. Naawe nga w'oyiiya naye munnange tobiddamu ebyo. Bizibu bya kikazi naawe obimanyi Kiba kizibu tebiggwaayo. abaana nabo baba n'ebizibu byabwe gwe omuntu watuukira okuva ewaabwe ajja akole. Oba osigala aba alina ebizibu Neera bye. wansaba ez'enviiri nga nzimuwa ng'asiba. Ebizigo ne biggwamu n'embimu ebyo naye tabibala. Ekyo kikkakatako oba olina Afaanana bubi. okumuwa. Oba olina okumuwa. Abamusanga wabweru bamala bafaanana bubi. Kati gwe omusibisa enviiri bano omuwa ebizigo oba ovaako otya? Nange bansiimeko nkola nnyo. Nfaayo nnyo okubanga alabika bulungi. Omuntu n'omulabirira n'alya n'anywa n'asiba enviiri n'ayambala. Naye akikukoze n'akuwaayo. Alina ttima. Ate oba nkatira. Obadde otijjukana nako. Gwe muteesa. Kakikukoze. Kasooka omuleka tandise katya. Bamubuuzizza wano nga ndi wano nze nnampulira njagala ettaka limmire. Ne kabyogera nga kulabakaawo. Simuwanga yadde 100 mu n'omwezi ogwagera namuwaako 100. Kale byonna bibadde byetaagisa. Sooka oleke. Bukyakajja wano eno waleka waddeko kitundu kyokka. Ebyo biveeko.